Mikwano gyange abalungi mwasuze mutya basibo ne bannyabo. Mukama yeebale abakuumi nga muli balamu. Mukama yeebale asobodde okuba nga abawa ekisa eky'okubeera abalamu. Ataganyizza mulabe kutusaanyaawo, ataganyizza ffe kumalibwawo, naye n'atuwa ekisa ne tubeera nga tukyali balamu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Mukama yeebale oyo akubiseeko akasubi mukwano gwange n'oba ng'okyali mulamu. Mukama yeebazibwe oyo mukwano gwange asobodde okukugabirira, asobodde okukubeezaawo ne mu kaseera akafaanagana bwe kati nga kazibu. Oyo ye Katonda asaanidde okugulumiza, oyo ye Katonda asaanidde okuwa ekitiibwa. Mukwano gwange Ndekesa Florence, Mukama akumpeera omukisa, weebale kubeerako. Amakya ga leero ekindeese, nzize nate tuddemu twogereko ffembi ku kigambo kya Katonda, ku kigambo ekituzzaamu amaanyi, tusobole okuba nga tusobola okulwana n'embeera, tusobole okuba nga tuyita mu mbeera eno nga tuli bawanguzi, nga tetulemereddwa. Okitegedde mukwano gwange, tulina Katonda omulamu atasobola kutuyiwa, atasobola kutulekerera, atasobola kutuvaako. Ne buli lunaku lwe tunaba nga tukkiriza okubeera ne mu maaso ga Mukama, okukkiriza Katonda atufuge, okukkiriza Katonda atuwerekere, mukwano gwange tujja kusobola okumalako, kubanga byonna bye tulabako wano ku nsi bya kaseera buseera. Naye tulina Katonda omulamu oyo atasobola kutuleka, oyo atasobola kutuyiwa. Olunaku lwajjo nabadde njogera ku kigambo kye nakugambye nti oyo Katonda y'agenda okutukweka wansi w'ebiwawaatiro bye. Katonda yekka y'asobola okutuyamba. Buli ekijja kyonna leka Katonda omuganye abeere nga yakubikkako akasubi, abeere nga yasobola okukuuma. Essente tezisobola kukuuma, emmundu tezisobola kukuuma, naye tulina Katonda omulamu, tulina Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. Okitegedde mukwano gwange. Olwaleero ekigambo kye ndeese kigambo kya kwebaza. Bannange tuyige okwebaza Katonda mu buli mbeera. Mbadde gamba nti bw'obanga wakeesa obudde ng'oli mulamu, oteekwa kuba nga oyimusa eddoboozi lyo n'owanika emikono mu bbanga n'ogamba nti Mukama nkwebaza kubanga mazima nze ani gw'oleseewo okuba nga nkyali mulamu olwaleero. Nze ani jjuuko okusigala kuba nga nkyali mulamu, nga waliwo abafudde, nga waliwo abaziikibwa olwaleero, waliwo abali mu ggwanika. Naye mukwano gwange, yiga okwebaza Katonda mu buli mbeera yonna gy'oyitamu. Katonda oyiga okumwebaza, omugambye nti Mukama, taata nnyamba, taata ntaasa, nkwebaza olw'okuntaasa, nkwebaza olw'okungabirira, nkwebaza ku lw'obulamu bwange, nkwebaza ku lw'abaana bange, nkwebaza ku lw'emirimu gyange, wadde olaba ng'egiyimiridde, naye Katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Tuyige okwebaza Katonda mu buli mbeera. Tolina ky'osobola kukola nga teweebazizza Katonda. Tolina w'osobola kugamba. Wano waliwo olugero olugamba wano nti weebale weebale amala ebintu. Okwebaza kigambo kikulu, okwebaza Katonda kigambo kya nsonga. Bwe weebaza Katonda asanyuka, bwe weebaza Katonda akusanyukira era akusiima. Kati mukwano gwange omulungi, amakya g'olunaku olwaleero, olunaku olwaleero njagala tugabaneko ffenna ekigambo ekya Katonda. Mazima ddala nkimanyi nti we nnaaviira wano oba we nnaakugirako engalo, mazima nga tosigadde kyekimu, Katonda ng'akoze bulungi, nga waliwo ky'ofunye. Okitegedde mukwano gwange? Zabbuli ey'ekikumi olunyiriri olusooka, Bayibuli egamba nti weebaze Mukama ggwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange, mwebaze erinnya lye ettukuvu. Mukwano gwange omulungi, tuyige okwebaza Katonda. Bayibuli bw'egamba nti weebaze Mukama ggwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange. Okwebaza Katonda kutwaliramu ebintu bingi mukwano gwange. Dawudi agamba nti yiga okwebaza Katonda ggwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange. Bw'aba ayogera nti weebaze Katonda, okwebaza Katonda kitwaliramu ebintu byonna by'olina. Okwebaza Katonda kitwaliramu buli kintu kyonna ky'olowoozaako. Okwebaza Katonda kigambo kikulu nnyo. Bw'agamba nti weebaze Katonda ggwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange, biki bye tulabako? Ebirabibwako eby'okungulu, olina amaaso, olina ennyindo, olina amannyo, olina engalo, olina amagulu gakyaliko, ebyo birabibwako. Naye ate eby'omunda n'ebyonna, agambye nti n'ebyonna ebiri mu nda yo, mulimu omutima, mulimu amawuggwe, mulimu ensigo, mulimu ebyenda. Naye okwebaza Katonda kigambo kikulu bassebo ne bannyabo mu kaseera akafaanagana bwe kati. Katonda tuteekwa kumufuula nnamba emu.
Katonda tuteeka kumufuula kiddukiro kyaffe. Katonda tuteeka kumufuula mukwano gwaffe. Musajja gwe nawe mukazi gwe olina ensonga ey'okwebaza Katonda. Olwaleero waalibadde ogw'omu ku bafudde, olwaleero waalibadde omu ku abo bagenda okuziika, olwaleero waalibadde omu ku abo abamaze okubeera nga bali ku oxygen ICU, naye olwaleero okyali mulamu. Olowooza Katonda omusasudde ki? Olowooza Katonda omuwadde ssente mmeka? Okitegedde mukwano gwange, tuli mu kaseera ka kazigizigi, kaseera ka kubulwa, abantu bakapira mu mayumba lwa njala. Twakatambulako wiikisi 2 zokka. Mbadde njogerako ne mukwano gwange omu n'aŋŋamba nti abeera mu yenga eyo, naye embwa zayongedde okubeera ennyingi. Zitya? Abagagga baazitadde zaafulumya ebikomera, tebalina kyakuziriisa. Zibadde zirya nnyama erya kilo 3, kilo 5, kilo eri mu mutwalo gumu mu kitundu gumu 4 ey'ennyama. Agenda giriisa ki nga naye talina kyakulya? Kati baazitadde zitambula, zitaayaaya. Kitegeeza nti embeera mbi. Kitegeeza nti twetaaga Katonda. Kitegeeza nti tolina ky'osobola kutuukako Katonda nga tomukkiriza, tosobola kuwangula Katonda nga tomufudde nnamba emu. Tuli mu kaseera akazibu ng'omugagga yeetaaga Katonda n'omwavu yeetaaga Katonda. Tuli mu kaseera ak'okuba nga twezza bujja, tuzza endagaano yaffe ne Katonda. Olwaleero njagala ku kigambo kya kwebaza Katonda. Musajja gwe obanga okyali mulamu, wadde ekyokulya tekiriwo olwaleero, enkya kigenda kubeerawo. Naye yiga okwebaza Katonda. Yiga okugulumiza Katonda mu buli mbeera yonna gy'oyitamu. Dawudi agamba nti weebaze Mukama ggwe emmeeme yange, n'ebyonna ebiri mu nda yange, ebiri mu nda yo mbikubuulidde, naawe obimanyi, naawe olowooza ensigo gy'olina mazima ddala ekyalinamu. Abalala bazikozesa ssente empitirivu, abalala basasula bukadde na bukadde bwa ssente okubeerawo kubanga bakyali balamu. Gw'osasudde ki? Okitegedde mukwano gwange? Yiga kwebaza Katonda mu buli mbeera. Yiga okugulumiza Katonda mu buli mbeera gy'oyitamu. Tolina ky'osobola kusasula Katonda. Mukwano gwange yiga okwebaza Katonda. Mukwano gwange yiga okutendereza Katonda. Mukwano gwange yiga okugulumiza Katonda mu byonna by'oyitamu. Olunyiriri olwokubiri agambye nti weebaze Mukama gwe emmeeme yange, so teweerabira birungi bye byonna. Yiga okwebaza Katonda mukwano gwange, naye atugambye nti naye so teweerabiranga birungi bye byonna. Jjukira gy'akuyisizza, jjukira w'oyise. Wano waliwo enjogera egamba nti atajjukira byadda. Yiga okujjukira Katonda bw'akuyisizza. Yiga okujjukira Katonda ky'akkoledde. Yiga okujjukira Katonda embeera gy'akuyisizzaamu. Yiga okugulumiza Katonda mukwano gwange, kubanga tolina ky'osobola kukola, tolina ky'osobola kutuukako nga teweebazizza Katonda, nga togulumizizza Katonda. Katonda kye kiddukiro kyaffe, Katonda ge maanyi gaffe, Katonda ly'essuubi lyaffe. Abaana olina 5 naye tekuliiko alina mutwe guzimbye. Abaana olina 5 tekuliiko alina musujja, tekuliiko mulema. Bwegamba Katonda alina ebintu engeri gy'abikolamu. Katonda alina abantu b'akuyisizza. Nawe n'ogamba nti ono mpiseewo ntya nga nze. Ani ampisizzaawo? Njagala kutegeeza nti Katonda yasobola okuyisaawo, Katonda yasobola okukuwanirira, Katonda yasobola okukuwangusa mu mbeera, mu mayengo, mu mataba. Yiga okwebaza Katonda musajja gwe, yiga okwebaza Katonda gwe mukazi gwe, nti mu buli mbeera gy'oyitamu Katonda omufuula ennamba emu. Weebaze Mukama gwe emmeeme yange, n'ebyonna ebiri mu nda yange. Olina ensonga ey'okwebaza Katonda, olina ensonga ey'okugulumiza Katonda buli lunaku olukya, buli lunaku olukedde. Abantu bali mu kaseera kazibu, okyalina ekyokulya, okyalina ekyokunywa. Yiga okwebaza Katonda olw'ekyo ky'oli. Bw'obanga okyali mulamu, bagamba nti embwa ennamu esinga empologoma enfu. Waliwo alina ssente kati ng'ali mu keesi ye, ali mu kofini ye, oyo omusinga. Abadde alina amataka, abadde alina amamotoka, abadde alina zaakeedi naye kati mufu. Gw'okyali mulamu, lekerawo okompuleyininga, sigala okugulumiza Katonda. Omugambye nti Mukama, mmanyi nti na wano mpisaawo mukwano gwange, mmanyi nti na kino nakyo nkivaamu. Mukazi gwe olina ensonga ey'okwebaza Katonda. Musajja gwe olina ensonga ey'okwebaza Katonda. Eyatuyisa wali emabega wali bw'otegedde mwaka mulamba emabega, oyo nakati onaso tuyisaawo mu mayengo amangi, mu mazzi amangi, mu muliro omungi, mu bituyigga, kawumpuli agalwadde agatta abantu. Gwe togenda kufa.
Igo gulumiza Mukama mugambe nti Mukama nkwebaza kubanga gwe yampisa wali na wano nkimanyi togenda kumpisaawo, sigenda kulemererwa, sigenda kufa, ngenda kubeerawo. Mukama gwanyambye nongabirira. Mukama nkwebaza akumye abaana bange wadde tebagenze kusomera emyaka 2 mwaka gumu, naye Mukama nkimanyi nti balamu. Nkwebaza olw'ekyo. Igo okwebaza Katonda mu buli mbeera. Basiba ne bannyabo, Katonda tuyige okumwebaza, tuyige okusiima. Ne kati buli kaseera Katonda awuliza abantu bagamba nti Mukama mpa, Mukama nyamba, mumpa obulamu, Mukama nyamba, Mukama nyamba, Mukama ntaasa. Kati kola message endala oyite mu kigambo ky'okwebaza, ogambe nti Mukama nze Mukama nkusiima, Mukama nze nkuwa ekitiibwa kubanga gwe yampisa wali nkimanyi nti nawe osobola. Gwe yankuuma omwaka oguwedde ne muguno osobola. Gwe yanzijjanjaba mu mwaka guli ne muguno osobola. Gwe Katonda angabiridde ebbanga liri ne muli n'osobola. Sigala ngo mukwano gwange Katonda omufuula nnamba emu. Yiga okusiima, yiga okwebaza, yiga okusiima mukwano gwange kubanga weebale amala ebintu. Obulamu bw'olina abadde Katonda. Weekuba omutwe ekyo otunulye bw'ofaanana, otunulye emyaka gy'olina. Waliwo ab'olunaku olumu abazaaliddwa nga baafudde. Waliwo atalina na bwakusula. Waliwo gwe baasuulidde ebintu ebyeru. Waliwo amaka agakyankalanyi. Waliwo eyafiiriddwa omulimu. Waliwo atalina ogamba. Abantu bangi bali mu mbeera, buli muntu yamanya embeera gy'ayitamu. Naye mukwano gwange mu kaseera akafaanagana bwe kati yiga okwebaza Mukama, yiga okugulumiza Katonda, yiga okumuwa ekitiibwa. Omugambe nti Mukama nkwebaza, Mukama weebale kubanga onnyambye. Nzaani okubanga wendi olwaleero, nzaani okubanga nkyassa olwaleero kubanga kyonna ky'oli abadde Katonda. Mukazi gw'olina ensonga, musajja gw'olina ensonga ey'okwebaza Katonda olimba. Lowooza Katonda by'akuyisizaamu, lowooza ebintu by'oyiseemu, lowooza emitawaana gy'oyiseemu. Olina ensonga ey'okwebaza Katonda kubanga mutuufu singa si Katonda tewandibaddewo. Lowooza ku oxygen gossa ow'ebwereere, omukka ogugossa nga gwa bwereere, toguweera wadde 10, tewali banga myaka gy'olina oli ku oxygen wa Katonda ossa bwa bwereere. Musajja gwe bulijjo babadde boogera ku oxygen ng'abantu tebakirowoozangako, naye nkugambye nti singa yalinga airtime nga tugenda tumugula ku dduuka, ndowooza singa bamu twagwawo dda. Kubanga kibaleemu nti sirinda omuntu gwe bamutadde ng'olunaku bamubala miliyoni z'essente za Uganda 2, abala miliyoni 3. Oxygen omukka obukka. Gwe gw'ossiza obwereere lunaku ne lukyanga okyagulina. Ogamba ossa nagwo ogusiza na mu maanyi. Katonda akyagukuwadde. Olina ensonga ey'okwebaza Katonda. Musajja gwe kirowoozeeko nawe mukazi gwe olwaleero. Olina ensonga ey'okwebaza Katonda. Tonnatuuka ku oxygen, tonnatuuka ku mbeera eyo, tonnatuuka awabadde awazibu, naye Katonda yennyini yakuyambye. Lowooza ku kigambo eky'okwebaza Katonda mukwano gwange, eky'okugulumiza Katonda kubanga oyo ge maanyi gaffe, kubanga oyo ly'essuubi lyaffe, kubanga ye kanyama waffe. Oyo gwe tusaanidde okugulumiza buli kaseera, oyo gwe tusaanidde okuwa ekitiibwa buli kaseera kubanga byonna kye tuli Katonda yekka. Kyonna kye tubaddewo abadde Katonda. Kati Katonda tumufuule nnamba emu. Katonda tumuyige okumuwa ekitiibwa. Katonda tuyige okumugulumiza kubanga kyonna kye tuli Katonda yabaddewo. Kyonna kye tuli Katonda yatuyambye. Kyonna kye tuli Katonda yatuwaniridde. Tewali agenda kuyamba mukwano gwange, tewali agenda kutaasa mukwano gwange, naye Katonda yekka yagenda okukuwanirira. Katonda yekka yagenda okuyamba. Katonda yekka yagenda okuwa ekisa, okusigala ng'okyali mulamu, okusigala ng'okyayogera, okusigala ng'okyassa. Emyaka gy'oyiseemu Katonda k'olina yiga okebaliza Katonda. Omugambe nti Mukama gwe yampisa wali, gwe Katonda eyantaasa n'empita mu mayengo, gwe Katonda eyanyambe n'esigala nga nkyali mulamu. Nze omwezi nga gumwe mabega mbadde mulwadde, bwakya ku makya nga nnumizibwa, n'engenda ne bannongoosa. Katonda nnyamba ne nvayo mu siyeta. Olwaleero ngulumiza linnya lya Katonda. Ebyo birwadde bingi ebitunoonya bingi ng'abaana b'abantu, naye Katonda gwe tusaanidde okuwa ekitiibwa, Katonda gwe tusaanidde okugulumiza, Katonda gwe tusaanidde okuwa ekitiibwa kubanga ebisigadde byonna tebituyambye, naye Katonda asobola okutuyamba, asobola okutubeerera mu buli mbeera. Lowooza Katonda gy'akugye, lowooza bw'akutadde. Dawudi wagambidde nti weebaze Mukama gwe emmeeme yange n'ebyonna ebiri mu nda yange. Weebaze
erinnya lye ttukuvu, erinnya lya Mukama lisaana okwebaza. Yiga okwebaza Katonda. Kyonna ky'oli Katonda yakuwaniridde, kyonna ky'oli Katonda yakuyambye, kyonna ky'oli gabadde maanyi ga Katonda. Tekubadde kufubako, tezibadde ssente zo, tebubadde busobozi bwo. Abasinga mutulimba n'ogamba nze nkola nnyo, nze nfuba nnyo, naye singa obadde omufa wadde okola. Obulamu bwakuwadde mukwano gwange, njogera naawe. Katonda obulamu bwakuwadde, omwebazizza otya? Katonda ekisa kyakuwadde okusigalawo, okimwebalizza otya? Bingi bye tuyiseemu, bingi bye tuwangudde, naye abadde Katonda yatuyambye. Tuyige okwebaza Katonda, tuyige okugulumiza Katonda, tuyige okuwa Katonda ekitiibwa mu buli mbeera yonna gye tuyitamu. Nkuwadde ekyokulabirako ne kugamba nti olina abaana 5, olina abaana 4, olina abaana 3, naye bonna balamu, tekuliiko yazimba mutwe nga gwansuwa. Abaana azaala mwana omu namufuukira omwana omutwe ne gujjulamu amazzi, banunamu manuunu omutwe ne gugejja guti. Mwana n'abeerawo n'abonyaabonya bazadde natuka ne beetamu. Olina ensonga ey'okwebaza Katonda musajja gwe, olina ensonga ey'okwebaza Katonda mukwano gwange, kubanga ky'oli Katonda yakuyambye, ky'oli abadde Katonda. Tekubadde kufubako, tegabadde maanyi go. Katonda yasobodde okuba nga akuyamba. Mukwano gwange, olwaliro ekindeese kukugamba nti yiga okwebaza Katonda musajja gwe, yiga okwebaza Katonda gwe mukazi gwe, mu mayengo amangi g'oyitamu, mu mutawaana omungi g'oyitamu, yiga okwebaza Katonda, kubanga bw'oteebaze amagenda gayinza obutaba mangu. Abantu bokati Katonda bawuliriza be bantu abeebaza. Katonda anoonya omusajja n'omukazi amanya nti akaseera katulimu kaseera kazibu, kaseera si kangu. Kanjige okwebaza Katonda, kanjige okugulumiza Katonda, kanjige okuwa Katonda ekitiibwa. Katonda omuwa ekitiibwa mugaye nti Mukama nkwebaza kyonna kyendi, gw'onnyambye, gw'ompaniridde, gw'ontaasizza, sandibaddewo naye Mukama gw'onnyambye. Okitegedde mukwano gwange? Njagala okwogerako nawe omusajja gwe olwaleero gw'abadde andaba nuga naye mutuufu omusumba ajjuuka ebigambo by'oyogedde olwaleero. Mu butuufu kyonna kindi Katonda yannyambye, Katonda yampisizzaawo, nandiyagadde okulokoka naye okulokoka nkoze ntya? Kyangu nnyo, nze kankwatuza obulokozi, nkusabire Katonda akunywereze mu bulokozi, Katonda ayongere okukuyamba, okukuwanirira n'okukutaasa. Ddamu ebigambo bino wamu nange, gamba nti Ayi Yesu, ssebo njagala okwebaza olw'olunaku luno olwaleero. Mpulidde ekigambo kyo mazima ddala, era nzikkiriza n'omutima gwange, njatudde n'akamwa kange nti ndokose, neganye Setaani n'ebikole bya Setaani n'amaanyi ga Setaani. Olwaleero nfuuse mwana wo. Sangula amannya gange mu kitabo ekyokufa, okawandiike mu kitabo eky'obulamu, kubanga olwaleero ndokose. Kati kankusabire. Mukama njagala okwebaza ku lw'omusajja n'omukazi oyo abadde andaba, akkiriza okulokoka, akkiriza okutwala ekirabo eky'obulokozi. Mukama wange ssebo njagala kwebaza kubanga omutegedde. Omusajja n'omukazi oyo alokose, musabidde ekisa ky'okunywera, musabidde ekisa eky'okubeera omulamu wakati mu mbeera efaanagana bweti, mu crisis efaanagana bweti, mu mayengo nga gayita. Mukama wange oyo mutaase, muteekeko akabonero ak'omusaayi, mubike wansi w'ebiwawaatiro bye, mutaase Ayi Katonda wange, mugabirire mu kaseera kafaanagana bwe kati eyalabirira Eriya ku kagga. Mukama wange Taata, nono mulabirire, nono mutaase. Ebadde bulungi okumutta tebigenda kumutta, akalwadde kati kasuubira okumutta tebigenda kumutta, leka asigalewo nga mulamu. Mukama wange Taata, agulumize erinnya lyo, kubanga oli Katonda omwesigwa. Oyogera mu kigambo kyo n'ogamba tosanyukira kufa kwa mubi, naye ky'osinga okusanyukira kwe kwenenya. Omusajja yeenenyezza, omukazi oyo yeenenyezza. Mukama wange Taata, musabidde olwaleero mu kisajja leka kimunyweze, omukono gwo gumuwanirire, asobole okuyitawo, asobole okuwangula nga mulamu. Mukama wange nkuddiza ekitiibwa mu n'ettendo mu linnya erisinga amaanyi mu lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda wa Nazaaleesi. Mukwano gwange nkusabidde, Katonda agenda kuba nga akunyweza. Njagala kwogerako n'omusajja n'omukazi nga gubadde eyo, mazimba ddala ngubadde mu kwemulugunya, otambulira mu kwemulugunya ebbanga lyonna n'otajjukira Katonda by'akoledde. Mazima ngubadde tojjukira nti Katonda kyonna ky'oli Katonda yakuyambye, kyonna ky'oli Katonda yakugabiridde. Ngubadde mu kwemulugunya olw'akaseera kano kubanga tolina kyokulya, naye n'otajjukira Katonda akutaasizza by'oyiseemu. Jjukira olugendo lwe lubadde lutya okutuuka olwaleero. Oyige okwebaza Katonda, oyige okugulumiza Katonda, kubanga bw'onootegeera gy'ovudde,
ogenda kutegeera gy'olaga. Katonda abaddewo ku lulwo, Katonda abaddewo mu kukutaasa, Katonda abaddewo mu kukukuuma. Kati olugendo lwo lwonna lweringisa Katonda, omugambe nti Mukama kyonna kye ndi taata obadde ggwe, ekyonna kye ndi taata Mukama gwe okusaasidde. Okitegedde mukwano gwange, njagala kusabira mazima ddala Katonda akunyweze. Kale katusabe. Mukama njagala kwebaza ku lw'omusajja n'omukazi oyo abadde andaba, abadde atambulira mu kwemulugunya olw'akaseera kano, n'atajjukira by'omuyisizaamu, n'atajjukira by'omutaasizza, endwadde z'omutaasizza, omutaasizza akisidenti, okumya amaka ge, abalala bazimbiddeyo ku mayumba, abalala baguddeyo ku mapoloti, naye byonna bira kati akaseera kano abadde tabijjukira. Mukama wange ssebo tusaasire, tusaasire Katonda wange, tusaasire eggwanga Uganda, tusaasire ng'abakyala, tusaasire ng'abasajja. Mukama wange taata taasa abantu bo abadde batambulira mu kwemulugunya, abadde batambulira mu butakkiriza. Mukama wange taata nkwegayiridde kubanga oli Katonda asaasira. Mukama wange taasa, Mukama wange saasira, Mukama wange ssebo tukwegayiridde. Saasira omusajja oyo abadde yeemulugunya, saasira omukazi oyo abadde yeemulugunya, ng'alaba ng'alekeddwawo, ng'alaba ng'abadde akyali ssuubi. Mukama wange taata musabidde omunywereze mu kisa. Mukama wange taata ajjukire nti gwe omuyisizza wali n'ewaana ogenda kumuyisaawo. Mukama nkwebaza kubanga omusajja oyo ogenda mukola bulungi, n'omukazi ogenda kubanga omukola bulungi, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda Omunnazaaleesi. Mukwano gwange nkwebaza kubanga obadde nange okuva we natandikidde, naye Katonda omwesigwa, Katonda omulungi ayongere okukuwanirira, ayongere okukutaasa, ayongere okukugabirira. Nkimanyi bintu si birungi, nkimanyi waliwo bwe tuyita, naye gumiikiriza, weekwate ku Yesu, mwekwateko, afuuke engabo yo, afuuke ekyokulwanyisa kyo, afuuke mukwano gwo. Nkimanyi nti olunaku lugenda kukyala omu ogenda kuwangula. Ojja kuba owa obujulizi nti Mukama gw'onnyambye, Mukama gw'ontaasizza. Mukama bampeera omukisa olunaku olulungi. Nze mukwano gwammwe Omusumba Jjuuko Enoka. Oyinza okwagala okwogerako nange tusabireko ffenna awamu. Owa MTN ojja kuba ku 0776 03 0162 0776 03 0162 wa Airtel 0753 03 0162 0753 03 0162. Tujja kusabako fembi tukkirize Katonda okutukola obulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina.